Bana bange. Ekibampisiza wano. Nkoyo obuvuyo wamwe. Nkoyo obuvuyo wamwe. Kira tatadde ku nninga. Mbaga byokusoma bikoye. Agala sente mu akapita agenda akoli naye nga agenda akola ky'okuleka okusoma. Shirati? Ate shirati abadde kino muli agafe nga nyani. Sina pressure gye nkutaddeko. Ekintu kyali kyangu nnyo. Nakutuza ne kugamba akageri daddy waffe we yakole nnyo. Alina amapoloti tegabalika nakubalika. Nze kwata bintu ogambe nti shirati. Nkuwadde poloti ye kasanga eye salama. Ekintu kyali kyangu nnyo. Nze ndi ku university mpana abaana bavugazi BMW. Baina zi V8 nze ntambuza bigere nga tatu tubasinga ne sente. Shirati. Yengo ugenda mkola chechi singo kusuma. Mwadafa yo mbate tusoma kufuna sente. Ate tuzirina. Nze chioba ukola. Nze mumpe. Mwaba mtuku mida dadi ya jatu kuwe chitufu. Sorry. Bambi waneno ndi mkatale. Kali ninga li mkatale. Mwantu male kana nyo. But ngenda getting back to you. Wanji mami? Bote. Wanji? Oti. Furuma! Infurumenda gewa. Otule kanila. Kuze na mwane ania sinzo kwe tike nyumba. Mwetu se nyumba temu ngamba kufuruma. Temu manyira, bambi mbile mwabe nene business ye. Masiriketu ulize mami chatu gamba. Nye banaye. Bote. Bagundi, temu damu kusiri walira kwa chitegeira. Monsi nikira kwenye nevinyo. Ino vivata vya mbadejo gira na mbio. Ate ya mbili vivata chitufu. Mchongo ya temuri za nabichivye bagamba. Mumpevi yange, mumpevi yange. Zabula kwenye noji. Kale, wabate musobola. Shut up! Bichivye ongea. Wada ntunde ojejembo mabichi. Njogela no muntu mkuru. Oshima iti ze muntu mkuru wanu. Ze mkuru wanu. So what? Ze sawo. Osa, mgosa nida mwana. Ze sawo, tonda muna kumamira. Bagara. Ge, ge, chio. Ndami naso niwe. Akusaleri, wacha akusaleri. Mwe ya mikola. Shirati. Mwanyi muzaji ya mikola nirango. Ujokuwa misari. Mwana kuru kuru. Please, mama. Mama, I can't hold this. I don't allow this. Sebo, Shirati. Hello? Yes, baby. Rachel, on kubi business hawa. Kugeti? Tale wo. Newe nagama nti agenda Canada kola. Epi bintu nsibambi kugamba. Mami, taina buzibu. Kwe yengila buyengizi. Taina buzibu ya dena katono. Ya, jangu, tafayo. Neragwe kale mnange. Ate shi. Ate pita akwata. Nebowereza bimeseje, bikulaganti abisomi neta biddamu. Ebyo muwereza bifu. Ate chobo okola. Recording abu video, bu WhatsApp videos. Kabireke, njafuno msajyo mwana. No. Gwe kola bu WhatsApp videos, omuwereze. Ojalaba, trust me, baby girl. Oche gani? Tebi kolebio nawe. Gomanyi. Nse kangende nesariro mwana wa dadi obuwelo. Bulio wala girwa. Anti ayengi nawe. Ati mnaya, abaine nkube balia. Eide. Kajije. Kale. Kutuwa nse kula wa. Mola. Wow. Wow. Mola. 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 Mola.
okola chiku msajia wa munu. Mama kati nkozeche, okumubuza kwa bubuza lutalo. Olimpisi, oliabiyige, tosa kwa igile. Kati nkozeche. Nkubuza olimpisi, oliabiyige, tosa kwa igile bibyo. Onoba muyombi buyombi nao. Kevin, okola chiku msajia wa munu. Zende kaze, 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 ya chicho. Hey, orwali nanyo. Ya wa. Gwechichi, bagani ya gala vya kunywa? Wange, mwana wangu wabachi. Tata mjeba likeyo. Natukola. Uzimena. Kisi. Uwe wanukuma wana. Kani sabo. Figenda bitia. Mami, Manji. Totuweleke deko. Ambado nina vienja gazo mcharo. Nila kugirako na ye. Na ye, nsabo mpereke deko. Sabo tuweanza kuja tulabako. Kani mama. Tuweanza tuweza kusemi. Mama, chakudama na vengako. Kali mneweka kumpereke deko. Kali mneweka kumpereke deko. Kati abado sibula bache. Mura babala mubange mbadente ko basibula. Next time uoboze wan, oboze kulabanza. Ochitegera. To damu nonono zaabo bambwa. Chitegera dia na ye. Zina kuzibwa na kuzibwa makagadini mbadende no basibula. Otegera dia. Ne mukama wafu ono mwingine yalagira. Weva kupacha kuluno chuse dalaba kuongere. Chitegera. Musaliro musange chokola cha bwerere ye musaigo muganda wo walanira bwerere mumama sio mutata sio mucha bwerere wow kakana ubu mukola nyona ubu kukola ngola we sure nenga dia kanyangu obuti kangende kumulimu. Sige da dia. Baby. Yes dia. Sige da ibo. Jakudamango. Promise me that you'll come back and see pretty me. Pretty soon I'm going to come back. Okay, kasa baby. Yeah. Karavedno. Jakuda. Kumira. Kumira mutimpo wange. Sige da dia. No, wait. No, no. Time dia. Enda kuda.
Sitegeda dia. Chisi dia. Tukaluviriza mbera. Nse uo. Nenga angenda kudamu lago. Nke kazi roke dia. Sitegeda. Ebe no. Kalami, kalami, kalami. Gwo saliro musange chokola cha bwerere. Ye musayi bo muganda wo walanira bwerere. Mumama siyo, mutata siyo, mchabwerele. Mumama wanchamu, jali kuyambira buwerele. Gosaliro musange, chokola chabwerele. Mkade, manji mama. Echikumpisiza, njine ukwe mlugunya mungkola yu. Mwenali mkwa nungulimu, na kugama antokwela kusawi yu. Ngenu daini ngini biayo. Ebyacha ibyo nabyo nanga imaze kwebiri mu flaska zo nanga mu mama zago cha neza cha inga mu nimuchayi ne katizwela ne sawa bibi kati kuri wa wadde kwa de chikopo ku dining kuno ee mami cha ino mufumba era buli kimu chikolanga bwa ngamba nero akuba cha iba munywa gwente kako ayino kumunywa kubanga wanu wawe ayino kumunywa Mama shira wa bebe sanga gabisi. Mbuhi. Kona kwa nendo kasa otos. Aya sami dida. Mugenda ku mukade. Dona mpiti ya banyo. Mugenda ku nchi wa nani. Keka mani ba. Kwa ina vizibuli yako. Kai. Mami ya laita. Na gano kujango satuka. Tomanyi bichibi ya tubade tunyumia. Ocha, hey, hey, mami alaita. Oso kango mmanye nsonga, tupade tuogela kuchi. Tuizo kuberango, tuine nsonga za feza makuru ze tunyumia. Nechijanga chiga batukana. Muka atuke chisa mgeene masa wondoza mtanike kwe uga weruzi. Mugeenda kwe uga mtingane. Maka na mkone entia, mpeche kukula mwinga mwe. Yami gome sibabi kusibira kwa gwe. Mbano, mreke na uwe. Oba na ogenda genda sina jenda gamugambe siri u. Munamu mwagadaji. Amwe mwagadamuta. Munamu
mwana wange nze nkuzaalo njana nyi. Ekyo nkimanyi nga tasi. Nsema mama wa yako kumara yagambe. Kuyogana nkole ki? Ogambye ki? Ogambye ki? Bamwe si. Mama nani? Mama. Mama nkira ki? Manyira. Mama nani? Mama nani? Mufu kidwa tizuwa. Ndo kuzala na samsango. Na samsango. Na samsango kubazala. Lati mufu kidwa tizibu. Mufu kidwa tizibu munyumba kuno. Yase nkola ki? Nkola ki na tawasi nange. Gwosalira omusango ekyokola kya bulere ye musayi gw'omuganda w'owalana bulere mu mama si omutata si omukya bulere omanya lwanja nkoleki Bani wa baginda zanya gaba satu satu kuba tuli banji onaga omusamutezi ya aya aya satu manana zino zange zono bacho zigase ani agalo atenze mumpa de bifana gana bibino byeri bino bifana gana bino bifana gana mbivude ku nezo nozizanya ngenda bizanya ya mali atengona bejali ko banyo satengon mwana wana ko tebunyumiwe ojege kasoke akoli mwana wana Enkuza yamana yetu swaza
Gwosalira omusango chukola cha bwerere. Sio mucha buerere. What are you doing here? People, this one is the place. What are you doing here? Chiti chokola wano. Nakuwa mulimu. Ye Muganda omusaigo. Kiliza wano kuingira. You get my point? Clear? Please, don't allow anybody to enter here. Tata wakumani, guys. Tata wakumani. Kamusajja wako wakawano kubuza todam wafuka musajja wafuka musajja kati lwacho nyimira ko bonto sietano au sietano mama naye muri basiru. Kamu ina watu, wamu agalese jemuva. Obuzona takudamu, na obuzona takudamu. Nze saga la kumbuza. Ntamula mtu vile. Gasa hatu ukachi. Nabaga no kuhitelu, nabaga mgena mtengere manju. Sirus. Obazo nagana chao. Mam! Wanji? Ogenda kola ki? Ye Muganda omusaigo walanira bwerere. Mu
mutata siyo mucha bwerere. Mama, era principal tukomi. Era bakomi. Mama. Ayagala tuition. Chitufu. Baba anja. Ne mama uchimanyi bulungi nti guno gomaka gwaffe ogusembayo. Ne tugenda kukola tutya. Kyobwe kiri. Kitufu mami kiri nti. Gugenda zina principal tugobye ku ssomero. Mami tulina musango. Ekitufu kyo kiri nti tugenda kukola ebigezo mu nnaku bbiri okuva kati. Kaze mami ekukakasa nti. Sagala weeteeke mu mbeera nti. Tosobodde kukola kimala. Ekituufu otukolidde buli kimu okuva buto. Mami otulabiridde. Mami saagala we kubagize. Mami kyagala omanye nti mu bakyala bonna. Mami gwasinga. Mulimu ababazaale ne babasuulawo na bakyali bato. Mami gw'otulaze nti otulaze omukwano okunnama ddala. Se mami kukakasa nti. Kezi vyo tujja bikola. Mami teri mbeera yatondebwa okubeerawo olubeerera. Era mami njagala nkutegeeze nti obwavu sinkovu. Bwe tuba nga twatondebwa kubeera bagagga, tujja kubeera bagagga. Era bwe tuba nga twatondebwa kubeera baavu, era tujja kuba baavu lubeerera. Naye nazi mami nkukakasa nti embeera tugigoba mu linnya lya Yesu. Nange baana bange nabazaale era Mukama yabamba mbaagala era siyinza kubasuula. Mwana wange koko okusomoozebwa kwe tusanga. Eneesiba nange mugiraba nene naye enfunda. Okw'okusomoozebwa kwe mufuna. Mukama ajja tuwanguza mu buli kimu. Ensi eno erimu ensozi, erimu omuseetwe, ate erimu n'akaserengeto. Ne byonna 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 mulabye bankola wano byonna nze mbigumira ne mbireka ku lwammwe kubanga nabazaala era mbaagala. Buli wamu kye nva mulaba nga ntambula nammwe sirina gye ngenda mbagobera. Naye ne Mukama waffe yagamba omulabe bwakuba oliikuttamu erisooka ng'okyusa ng'akuba ne kuli eno. Njera mbeera abaana abagumu ate abavumu. Yembeera tujja giyitamu. Tubeere bulungi. Era mbadde njagala. Enkya tukeere tugende tegayiira abasomesa. Atuwe we tunaalima. Batubalire ssente zirimu musobole okusoma abaana bange kubanga mbaagaliza kusoma. Naffe tutuuke mu kwesiima. Kandeeta akamere ke nabaterekedde baana bange mulye. Enkya tukeere tugende tegayiira abasomesa. Kande taka mere wadde katono ndiyo kwako. Mama bagamba katono kazira muliiso. Mulyako tusobole ekyokugenda twegayira abasomesa musome. Muwulidde baana bange. Mubeere abavu nga nze nyammwe bwengo bwentege nammwe. Mwana wange eriyo akamere. Mulowooza mukola ki? Zino engoye yali agenda okuzooza. Kye kyabaleeta kulya? Ogenda soosa? Sizireetedde bbu. Nzireetedde bali be balina okuzooza. Ng'ogenda okuzooza nyabo? Tajja kuzooza. Gwengwe olagira ng'ani? Tagenda kuzooza. Ezo engoye ntono nnyo. Kiki ekikulema zikwata n'ozeeyoleza? Kati bw'oba tosobola zooza, zireke. Ono omukyala mukulu atuuse okuzaala. Gw'ani agasobola kuzikwata n'ozeeyoleza ng'oziwoona mbu azooze? Omukulu agenda akulira mu maka ge bw'oba yasalawo okuzaala. Kati bw'oba tosobola, tajja kuzooza. Tajja kuzooza? Kakomewo. Mami, Neda, tozooza. Kakana tula wansi. Kyate kiki? Kakana tula wansi. Kiki? Kiki?
ndese ngoye abagambo tebajja kuzoza ngalwache bazoza mubuze kasimba cha manyo lwache bagana okoze ngoye tebagenda ogana zikoleza tebagenda kuzoza no rutunulira nga to rutege tebajja kuzoza bajja zoza bajja zoza tebajja bajja zoza tebajja kuzoza mulie mbere mulie mulie tulabache bana bakole tobakwata ko tobakwata ko Mulie, everything will be fine. Ani oyo yingira. Kuli nga senso tukanga. Nani senso kulala. Mwiza denku bisinga. Zawada singo kumisinga. Mama yoli smart. Sure. Na wansulira nyo. Ah, so nyo kusulira mkwano. Emolo kebade ya faku. Nena wadeka message. Ah, message network. Na embeda kumisinga. Hey, sure. Na yo manyo. Manyo na abana. Abana bamfukira abana. Kati nzawa nambira mpia sili free nawe. Ah, nia bana, uti ya bachi, zendi wawano, zendi driver wawano. Nia batusanga, I think that you are okay. Ah, nzistiri nambira sili free. Just mbira njaga tunyumie njaga kufiringa. Kati wadoga machi. Kati wadentesa, eh. Tuve wano, watu gende gaba, watu gende kurizoti ntebe. Wadu ya gara. I think that ntebe, yesinga. Get what again? Yeah. Yes, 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 you got up to kind of shut up, you go messy. You go back, go back. Fire, go back again. Let's see. Yes, sir. Catula, eh? Saying, Nanga, I know, Nanga, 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 but this day. But not Nanga, Nanga, Kama furume mko nangi. Eh, wadenzi ya kugambe. Kati driver wadanchimia. Walu mtu ingindu. Walu jenda kakatini. Furume mko. Eh, nenga wadenzi kusabatino. Kumileke waka wana. Zasi inabuzivu. Bulichimuze ndi mwete gefoku huo mko. Eh, kare neyanza. To inakwela ikirida. Kare nyabu neyanza. Sivyata na nyabu. Mimi se. Sivyata. Bulunji ya. Muli bulunji. Ato wangu. Kare. Senga driver kantuale. Kare. Kusive bulunji. I'm going to go to the house. Yeah, ya kasa ya ngambi ya chine ngamba kansi jireo. Omanyo okunyirira gati gali manyi gange. Nze natuyana. Mama cha gamba binaguwa bikola. Ati nkugamba wakana. Kati omanyo ino kola. We kukwatagana bulungi na bana ba wano. Muberenga bulichimu chili bulungi. Bino byo no genda koze sanga boya gala bulichimu chafe. Wano wafe. Ye mama. Nkugamba wano wafe. Ye. Gweri ndo genda kulaba. Kati mukwatagane osobola kuyiga bulungi ebyalani. Oberenga munange nawe uwezimboke ogende mmaso. Nebyalani yenda bisama mba wano. Ehi! Ate ugai tugenda bera wano. Nti ate ugenda kuva wano. Gweba mugumu. Kale mama. Ehi. Kwalunji. Olabyeo. Kugambye twazimba. Twazimba. Ma, bigodo. Twatu yana febola ba. Hola viejo.
chigena maso wano. Wachino! Wachino na wakati achia wano! Wani? No chila baka tete. Chichichino, nga wana tumu chai. Hii, chai ya wademu. Na ya gawa. Simani na hawa. Nena wademu wademu chai. Kale, mukazi mkulu kutawa na magezi. Gara ma wakati tete chai. Kale, kane nende gemu. Gwe shirati. Onga ambaji. Tula wa. Chichi, shirati. Empisa hizo wabate nazo kufabu to obo zifunye katibukuru. Gwe obu zangani. Mama, ni saying out. So what? Echi. Shirati, ono mtu, omuchara gobo gole na mtu mkulu. Njaka lobele mwa magezi. Omu itotia na omu gole la bocho, nga omutu atategeira. Mwama mtu mkulu agenda kulire uwe. Wano wabari wafaino gumine mbela yuneneri uwe. Omu sitegeira. Mwaya jokola ya za musango, bagai mwa ina mubo gole. Tosomola kumuga ambabulu unji iti chai talimu. Njaka lofuna magezi. Olo uoze kumutuwa yechamu leta wano. Tuli, chitufu ya jokola, na ito ina kumalaga mubo gole la. Bila mwine mpisa. Kole mili mjia na hoba na wakuchi mugamba. Aluwa mwini mugwata. Mwabuga matisha ya mutademu wa bata mutademu. Atina ito tufuki na chisa. Atomara ganzila. Wendo mtu mkulu unisenga abo. So. Mwanyi inaze wigodo ya gende Canada wano ya. Gari manyi gange mokutuka o. Ate sagaru demu manyire ngo gendo nyanukula botu. Tugumi debu limbera mbiche mtu isiza. Mwaja wano ka muno nyo huda mle. Tuba yaba le tuba senza. Mwana nyo nyo huda mkukwe. Wana kwenza. Singata mchiara. Singata mchiara. Ejeni yaka kile ya kuchimuga. Ejeni yaka kuchimuga. Katika mkubuli nze. Mbate wakufa wano mugu wangu. Na yenge na kumare wane banga yu nangia gendo vahonga mtelede. Sisi ya mtelede wane. Anye na kumevija mchiara. Gwabela wana nenda kumevija mchiara. Nze nguwa kumavija. Jemi yaka jio kumavija. Kati siwa we. Nenda kumela womba. Jemo wabu siru siru. Kupa hanyo wenate mwina magezi. Mwaisanga wa ntu wabata tegela. Nenye yamwe na ye amagezi akula agareka wansi. Tegera, go tegera. Ne unya ne jamu aita. Stakaso tu yavata wanyanyo. Shirat. Oh, tegera. God, wait. Bakula tala mufariso. Ah, shirat. Don damu kumanyira. Tangu lomvire. Tangu lomvire. Kuva njia kukuva. Odemwa magezi. Mwe muri kuna kati mutegera. Ne wanango ba buno wano mukazi onazo kuzizaja. Zesinga kuzena abana. Askari chetiru. Jeba. Jeba. Kali si. Mwana askari. Nina diru. Diru chisimu. Nina diru mwana. Nine chintwe chimbo byo mtwe. Nino mwana kwenja gala. Na yate gomu kuma. Muna mchikamela mwafu. Muno muno muno. Teri wala lana. Mula banga ingira muno. Mwana chulu. Mwana mwana. Mwana. Kuba mwana mwunji mweru. Ate kubula viko nyumena ye. Mwana mtonoto ni mweru. Mwumpimpi. Chegira. Mwichoko mwana. Ogaba kanukashira. Obake kuzi simani. Goba mani. Na ye nga kavumi. Ata avuma, nizi kala nchyo na avuma. Mwete wajia kufuma kala nchyo na ye nzi bagenda kungoba kumulimu. Anya kugoba, ati katibino bia feba bidi. Anya geno bimani. Mpozi na ye, mpozi homu gamba, tuwa tufuse basatu. Ata hizo kugoba. Hizo kugoba. Na ye onomba kasende. Sende, ulida, ulida. Uyo yokole, uyo uwele ni mangu. Uyo kumulimu nesende nga kumupande. Kumuliseko. Sende uwezili, nzula nukumbi na mungu. Chichimu. Kati wali siyo chano nyawa. Olavi. Olavi hao. Madde intandi sena he. Sitirundi kati. Owe gulo ngeenda kuba kiria. Ayo owe gulo zi. Kati hantu owe gulo. Madde kati nchoka kubo za plana. Kati owe gulo. Owe gulo mba mtelevu. Owe gulo zi. Mba kiria mba mazeno teka. Kati chengendo kora. Ngenda kati tinganya. Efu bora benga senza zileta. Nyakale mitwale. Siti nawe ziri. Bwo atandise kono olaba obanga. Kachobo kola wita kuba bajja kusanga atenja kugwa kumulimu. Nenze ngenda kakuyiza. Chogamba liya baliyo. Gwe kweta. Padhi je. Na fesa. Yetu yamba. Enkuza. Enkuza yabana. Yetu swaza. What do you want to say? Mama, just to Jalia. Mama. Omanyi
Ana te sandi agaduko pesa za. Mama, shira timotia. Eh. Ndozo kalabi. Ate che chikazi che chononya abana baffe. Ekikazi kyennyini kikulu nayo amagezi kyagaleka wansi tekirina yadde ettondo ly'otugezi. Mm, mama leka yabononye babe beyonoonye. Gw'olowooza omwana asobola okweyonoona omwana ky'omuteekamu okuva obuto kyabeera. Singa sakkuza bulungi singa olina empisa. Kati awo olabira nti ekyo ekikazi kisiru. Ndowooza okirabye n'okiraba wano. Tukisanze ne dreva. Nze mbalabye nga beegoola badimanyi tobirabye. Kiri kinsuseeko. Nene gumya. Chichi, nga mukomye uma. Sweta ni. Urungi. Muli mutya. Gatuli. Uzibuchi. Sweta ni sana. Urungi. Oli otya mlenzi. Uzibuchi. Sengira bazemu. Bazemu. Pitya. Senga basa zemu natugoba fizi. Chuka tusembere debi kezo vya fevi nkomeretti. Achibi. Namulabe. Naye mugume. Bibao. Senga. Tuli mbela ya luberera. Mkama ya singo kumanya. Nela bulichimwe chafetu chikuwa sa mkama katuonda. George Tov. Senga febola bawano tubo nye wanye. Tubo nye wanye chimala. Titumanya watu nasoma. Obabi kenda koma wano. Ne mkama katuonda ya singo kumanya. Yali na plani za fezo maso. Kubanga. Ya tujaje tuwali. Na tusobozo kutoka wanu watuli. Mukama Katonda. Ya manye. Chechi dako. Kubanga senga fatulibana babantu. Tetuina magezi kubulichi tuchona. Senga tukano kwebuza. Wati sila nituwa yonka chiyonke. Yeka nawe. Kali ya yonka chisila. Omutu ye nage ndo kuzali. Nga katonda ya mtu onda no mkisagu. Norwe chute mugu wa mbani. Nze nchima nyene mbela siya luberela. Echisela chijia kutuka. Mutuke kwebe vye mwagala. Amina. Mugume. Mbabulira mikwano mugume embera gye mulimu njitegeera era nje manyi bulungi kuba embera gye mulimu esawe nange gyendi byonna bye muli nange byendi soka tusagala mweraliikirira mubeere bagumu mubeere n'amaanyi tewali kitaggwa. Chonno. Hey, what's wrong? Temu asomi. Tu asomi. Sit in my aunt. Bakuli kaya. Temu asomi. Tu asomi. Kulika yo mebo. Nange sasomye. Manye mbadde ko yo mtawuni nga nyina budiru we maliriza. Naye kirungi nkomyewo. Muli mutya? Tuli tuli bulungi. Okay. Sanga kula musizi. Kale muwala. Bye bye. Ole sanga na fe. Mukama tujukira ne tubera ko mbulamu bwe butyo. Kyekyo kyenvu okubagamba. Mais c'est comme ça que je suis. Ah bah. Ah, t'es ici.
Kwa mkumia mwangu. Nera babazi. Wanji? Sileta na mama. Bulonji. Mama. Wanji. Kisha mazimaji watu miwa principal kwe gairira. Principal lirote ya kozi. Basa kuluno ya atugobi. Ata ya agambie. Agambie tuliku zero balance. Wow! Oh, nzengenda kujawa sente yenze nabachi bana bange. Sente ngenda zijawa. Ngenda kujawa sente musome. Kwano guma. Oba wandiye ozeke wa madamu mulama. Chisete mukwano. Embera joyita munji laba. Kulaba olimbula mbwa kugezesebwa atengo olimuvubuka mulungi ate sibuna bulungi obw'okungulu oyina empisa kisito nkwagala sikiriza nyingire mu mutima gwo ngufuge kisito Chisitu bambi. Mkwano. Chitu fundika. Saka hakuna mesa kubeira wano. Uina umusacha. Uina boyfriend. Mami kukwa manyobu ronji dala. Saka nijaka undekele mirembe jangi. Kula buli kimu nga nnina emirembe. Kyalina okumanya. Omukopi takwana mu mbejja. No. No, Kisitu no. Kisitu, ebyogamba eby'omusajja. Namukyawa dda. Dda. Kisitu njagala gwe. Tuyogere ebyo. Kisitu, nkimanya ekikutawaanya feezi. Naye nsikiriza nkusasulire school fees. Nsikiriza nkusasulire tuition. Ne basista bo bonna. Bonna ngenda basasulira. Ne gwe ky'oba onyamba. Tokamba mami wo. Tokamba mami wo tize na basasulire tuition. Kisitu nkwagala. Mpozi n'ekirala. Kisitu. Mbadde nsaba. Wano tufeewo. Twetongole. Tugende tufune. Tupangisa nyumba. Tutandika okubeera ffenna. Kisitu bambi. Mambi mukwano kkiriza. Kkiriza okusaba kwange. Havi J na Empire. Yetu yamba enkuza enkuza yabana yetu swaza enkuza enkuza. Kisitu katimbo chi. Katimbo ntia. Kisitu. Kisitu. Tontia. Kisitu nkwagala. Kisitu enembeera ya kaseera buseera. Kijja kugwa. Maama tajja kumpa. Yagenda neewole bwewozi walala naye. Y'omwana ng'obulenzi aliwa. Mama, abadde agenze mu nju ka ngende muyitete. Yayiseewo nadde ali munda. Mama. Nze simanyi nakumanya kye ngenda kukola. Nkitegeera. Nkitegeera mukazi munnange. Simanyi.
zebulimbe erangimanyi naye guma oyiye makazi mwanyo kogola bayanzikiriza nzije wano n'abaana abo namubulira embuzibu wange bonna bonna bwendimu mbonabona gye mbonyebonye n'abaana naŋŋamba baleete obeere nabo era omusaala gwe mbadde nsasula gwe mbadde nfuna nga nsasulirako ekitundu nange omusaala ne nsasula abaana bange ne basoma ate ekyo nga yakola kirungi naye kaakati biibyo simanyi bwe ŋŋenda kukola senga kisatu totya anti mebonedda kisatu tompita anti tompita anti ok nze mebon kisitu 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 mama akuyita tina wanji aja kale kisitu mama kamugambe nti ojja tofaayo nze mmanyi mu mbeera yonna mukama ajja kukuwanguza mama ajja Situ, kati mba ogenda. Situ, nkukagala. Kati mba nenda. Sala magazi gonanda benga newola sente banasome mwana wange era baba gobye mwandi egayiride ne batabagoba mikimanyi wampisi nesongera zezimu soka za fizi ati nga sitagadde nti mbabazizeera babe tolina buzibu bwonna nyo tulwanyeko singa bondabo wano mami wotuusizza sina kibi kye nali nkoze onkuzizza bulungi kawebe bato bange bano bawuzizza abaana baboolaba ku kitaba okubawerera kwonna kwa mulema wadde ekikumi terina omwayo noonese kuva buto n'essaawa zino wetuli kakati kakweteekako musango era mubadde munsanyusiza kubanga mubadde musoma ekyokoze okikoze mwaba ina sente nga tebasobola soma mbamu abaavu nga tebalina yadde nati nga tebasobola soma mami tolina kyokozi tolina musango gwonna ndi muye yo munange n'abaana abo otobye nabo nga bw'okiwula mbeera ngitegeera naye kaakati sirina kyakola kyengenda okukola kiri ekyo kangende wa mwami Pasikaali ndabe ngaasobola okumpaayo ku sente abaana bange basome ale ankusabire maama mukama atambule naawe naye nze kyembakuutira kiri kimu mugume mulaba omwana wange onobukirwa naye embeera yeemu okuva lwe nazaalabukirwa bwenti
kitaawe teyaddamu kulabikako. Tobye n'omwana wange. Muguli mbeera. Okuva lwe namuzaala paka essaawa zino buli we nziramba naye. Naye nze mmanyi mukama oyo atalya nguzi. Ajja kumuwa obuwanguzi nammwe kwe muba mugumira. Guli mbeera ejja kuggwa. Singa tweyanza tweyanzege. Kitegeera. Senga. Ekyamazima weebale nnyo weebalire ddala ebigambo ebirungi eby'amaanyi ebizaamu omuntu essuubi lwatuwadde. Kitegeeza mwafunyeewo enjawulo ennene ennyo. Nze senga kuleko kukyatuuseewo wenategedde lwaki abantu beetuga, lwaki abantu babatomera mu makubo. Twafulumye okuva ku institute wenakomye otegeera nazzeemu okulaba nga tuwaka. Mwatambuza bigere? Ingira. Principal. Twatuuse bbaasa n'atugoba. Nsonyiwe nadde siriiwo. Singa nabaddewo tebasobola bagoba. Ekitegeeza kati oze baddeyo. Era balina kuddayo. Kyokka nze mbadde ntegemanyi nti oze ne waka tugoberawo. Kiyali kisoboka. Omuli bange, bwafuka bange. Tukwatagana, abaana abo tukwatagana. Naye naawe bannaye omulimu gwe mukola munene. Abaana tebalereka, abaana tebakuzika, omwana omuteeka mu kkubo ly'oyagala n'agaana. Kituufu. Mbiraba bannaaye mbeebaza. Abaana bamwe balina empisa. Abaana bamwe balungi. Naye tebulina buzibu. Abaana bano bakwano bange. Tukwataganira wamu. Baana ba mpisa nnungi bambi. Bambi. Webale kubaagala. Mbaagala era nabo banjagala. Kituufu. Nabo bambi baana balungi. Banange mukadde aliwa. Principal, mama abadde agenzeeko ewa mukwano gwe. Alaba abaana asobola omuwola ku ssente. Kyasobola okudda ku ssomero. Kakisabe buli kimu kitegeera. Amiina. Esaze Shira. Ne bweba ssente tumanyira. Ne nga tonasibukagere. Shira. Bukyanga obakuula bakutte ggwe. Ssente. Bagambye embuto nzireseeyo nti oba kiki. Leero lulakujiddwa. Tuliko eki. Ki ekiriwa? Hello, hi. Senga. Chichi. Hai, tuli kuchi. Kana tufuna vie kanga kwa. Senga. Pose nge. Bana, imuli kuchi. Ono mwambu labi, mwambu guzi zada. Temula kanti tuino mugenyi. Wategezeza kwani nti tuina abagenyi leero. Temukimanyi nti ono principal w'abannammwe bano. Kati oyagala tumufukamire kale. Nti oyagala naffe akwataganira wanaffe. Principal, hi. Oli otya? Bannaye. Tuleke mu nammwe. Tukozeche mwagala. Fe tusoma bibyalani olyoka otunyumize polisi po kiki? Waganza na tusolo somo somo bya balema. Oh my beautiful. Yes, mommy. Banale. Jinne jagen bali riddawa. Eh, ami bali mukubo bajja. Kale mugena mu mweka I think mukoyi. Dos. Eh, mwenga mtude mutebe. Atsenga. Kisanso kula banyana.
Senga,
Kakati mami njagala ompulire abaana bajja batya nti okuba nti no baganda baffe wano nga kitaffe bwe yali agenda e Canada tatulagangako mwana n'omuntu ono muganda wamu oyinza otya ogatta ebyana mbaana mwana wange mwami bigodo abaana bazaala obamanyi nange era benzaala omukyalo ekyamweta wano kujja kubalabirira nankabira ennaku era ng'omukazi omulala ennaku akaaba ennaku ye nange ndi mukazi nangamunewe wato manyi ensi nyimune gyentwala nangamune nyina obwana bwange ebi kinamuga abaana baleete basembeze abaana nange tebanfuukidde naye ne babeerawo ne batumirako bwe batyo nange munnange nange binsobedde abaana banfuukidde abaana maama waabwe yangamba bagenda kumala ebbanga tono nnyo simanya na muganda aba abaweereza bagende basome ebbanga teryafuuka omwaka bayiye gye balaga kweyambayambanga famire tufune gye badda Mami! Hey, jin, my firstborn. Nese machine, yojirengera. Tainawe ya chiama. Chigande. Yonogumu liya kutelefai. Yonogumu liya kulini. Yes. Botu yuki za vetu wa ikwena. Mami. Kulete de machine. Eh? Yeyo. Yes. Sida muku leta. Tuchigalira wa. Hello. Kali abalo likafa. Kuliyo kisi simogera nnyo mwa. Wano first born wange, mtabani wange. Mami. One baby wange. She's called Sharon. Wow, nice name. So, wala wakasuja. Ni umugaga subura spare. Hey, izo se family bana bange mwenjagala mujaba bese. That's spare. So, ndoza muulide muna moja Johnson. Ana jolunjula. Ekikulu bwe mutuchokola mubeerawo. Mujana could do without Mamma. Mamma, my chip, which you have to say. Jump to the Tira. Then you are away to Charlie to our baby. Chasing walk one. So, Jagaku found in the shower with my baby. I'll be good to get skin up. Okay, Mamma, thank you. Thank you, Mamma. I'm going to go to the house. Mulekana nnyo nze njagala kulaba TV. Naye oluntu luno. Ate kale kwanza kyendaba. Tali mutabani toli mwala wa bijogolo gwe. Bana bange. Oh! Mutandise nera mutandise. Bale bikabaka kyusuza na mudwaliro. Njakufa nawe mama. Nalo mutufu chichi. Wachi tuli mumbera bweti. Mami utubelete umulichimu Mbabuto Mami tala chichi Wajituli wetu ti Ni mami kusubize chitu chimu Tukenda kuita Tukenda kuita mami Mami Ze kusubize anga wetuli Ilafiba nunusibo Chimanye Sit
kuyita munjiraba. Era chovola wankole tsoboka chona. Emere non nabenga njigonjola. Chisito bela mugumo. Be strong. Everything will be alright. Okay. Don't worry, baby. Just be strong. Okay, baby. Don't worry, baby. Don't worry, baby. Don't worry, baby. Okay? Kyovola bomukwano gwange gulinga kikajjo.
Jukira obwomi bw'ekikajyo bonna bwe waki wansi naye kati nze naako ggwe nabutandikira waggulu katulinga abatandika obutandi situtandikira waggulu paka kati ggwe tonaako wadde okulozaako bwe kati wakali akennyinga emu eya waggulu ku mukwano gwange nze naawe ekyamazima kkirizo oyingire mu mutima gwange ngewo obeera ekisanyusa tugende n'ekyo kale tugende n'ekyo okimanyi buli wenkulowooza neerabira nti nina okuvuga madamu neleero ogenda amazima saali badde wagenda mugamba oli mulwadde anyway oba kimba mugamba ng'olowooza nkoleki servisinga njanyo ogendera ku kigambo kyo kwamanya ekigambo kyo ekisinga mu byonna tubeere kofeno olwaleero okay anyway sa ngenda kulowoozaamu ndabe mami oba anakikkiriza ebiki kati weegaana ki sirina kyenkola naawe gw'olowooza oyinza okungattika nze Shira ne Kevin nerye lyekaze kadde ddabayo kati olaba Shira amazima sigamba nti mugattako ggwe just nga bw'okimanyi nti sisitawo naba sisitawo nange abamuntu wange nga bwobimanyi nawulira bwekivevenga ate liye kazi ani mami amami olaba muvuga buvuzi nangamba ntwala wano ntwala wali naye nga tewali kigenda maaso nze naye ekyamazima mukwano kati nno ssebo sijja kugumiikiriza ezo ndwadde zo zoyagala tuleetamu omanyi abo abakazi beejo emyaka endwadde ze baba nazo omanyi ekyo ekikazi endwadde be kirina anti buli mwaka n'endwadde yogera mpola mami ajja kuwulira ndoozi olaba kati omutyako kyo batemweyagala mukama wange mukama wo kati bebi enkwe buli amazima kakkana buli kimu ngenda kikula nga tugenze auto dibya dreva wawa bya wanjiman sina budde kati mukwano kubuli ngenda kukomawo nkunyonyole buli kimu ketunagenda kale auto ngenda buli kimu gwesebo mukwano kati okimanyi kamala okutwala mami nkomewe tujja byogerako sibekyetulya bwekisinia olagawa mami dabe mukwano ekyamazima kankukula nkwita kutwala okumwana mulimu gwesikambula kikiki tubyogereko byonna buli kimu nja kitereeza dda tolina gyontwala mpozi nga bwogenda todda salawo ogenda ne kadde ogenda oba osigala ne Shira wajja kukwata mataayi oba kunvuga amami mbadde alina byanga kyengenda ogenda kale bwoti bwe awula nazaala gwe mukama n'omusaabaana n'akuwagawulu kabulaza kisijjage nomuziki nga bukuli bubi kutopside mpologoli ku muziki stalaki manyi ku muziki mwana tegera ku muziki omuziki gwe kuba gwopa bicha kiriwo mukaka ari sana yaga mansoke maroku omiga mukaka tegera ku muziki ichi mukoko ekiriwo
akawala kajja katikati mvakala bakati wakwa mukadde jaline kagena nakuyita manju gweberamu kajja kagena nakuyita manju zembade sigana nakujano nyina gwengendo kusinga nensaze wo maro okujjo kugamba linda ko manyo saga saganya akawala teketeke umye mulabembo bakate kajja obabiki kajja gweberamu kajja katimbuza wakagambe benagambe oba ntandikali fresh ategwe familia ya mweru ko okwogerera nawe wali atajagala ogena tegula chiwedda kamali kakutegera nawe laba nono beramu kuba gudi gudi ogena tegula chiwedde nebada tata akolirinyi yamalayo buliwamu batutia mwamalayo temulinga faba okwogerera kati ateka genda kujja nkefulire ko serious osegera gwena wono okola ki ziremu kakwane buto waterezeza dabuli kimu webale nyo muganda kiria kakalinde no kale kale kanjira ne pala kaje kagena kuita wanu manju kanjira ne pala audio ya ku muziki kale kale ajai bigodo wakola bigo oh omaze no dia tofayo wanoze walise bulijjo badesi kusubira na kusubira nti onajja era lero wekakasiza amaanyi ga bigodo bigodo yakola omanyi koze erinnya ligwani Christine omanyi bulijjo nkulaba nga nkwegomba lwakuba nayagala dde okugamba nali nkwagala okwegomba n'okwagala bye bimu sikyo nali nkulaba naye ng'omubaka yakyambuza okukola ki okutuma wenagwiridde ku mukoko katonda yaleseka muko nekaleeta paka wekakutuuseeko nze ate oba nkubuulire watumye mukoko bwoti olwaŋŋambye nti ggwe nga saa butajja natambuliddewo byebigere bino nkitegeera olwategedde nti ggwe amaka g'ovaamu neŋŋamba nzaani ekiza nayo akakasiza amaanyi ga bigodo nze nazze buzzi nga swagaana ok manyi saa yakutuuza tuuza nnyo wano kirabika omanyi kati otambuddewo owulira muli obuguma bakuleetereko okunywa bakookulya bakuleetereki kakunywa bakuleetere cocktail waliwo juice waliwo soda waliwo water waliwo beer oba oyagala otamirako n'otamirako waliwo wine kyonna kyoyagala sijja tamira bampe ku mazzi bakuwe ku mazzi wandi kanywe ku mazzi ate amazzi gonyweka ate ng'osazewo ne wali otamya enwe sikuyitako buzibu mukadde omukozi owa wano toyita bajangu toyogera kintu nakimu jangu buzi totuukira mukwogera towewetebese yibuka yimuka mbadde njagala kubuuza kwono omugenyi munnange osooka omubuuze nabayise wasibulaye osonyiwa eradde nnyo maama towaayo gagalo genda eri biweddeyo mubuli ekyoyagala nyabo bampeko ku mazzi ag'okunywa yaguwa nkwanakyabaki kyembadde ngamba nti omukadde ono abadde wano newankubadde ye mukozi naye nga omubogoledde nnyo mubogoledde kale lwaki wandibadde oyogera naye bulungi omanyi bw'otakola mu buto osigalira geya naye ate bw'okula osigala kuyaggayagga kati oyo ali mu kuyaggayagga tomufaako just kiri awo ekyo kintuntu kintuntu jasi gwe tokifaako jasi mbadde nyawo feelinga free osabe kyoyagala nekinewunyisiza okuba nga osabe mazzi but it's okay nti wali buzibu amazzi bagakuleetera amazzi go ngaagala
Nze kasta wayagadde nze bigoddo yatukolerera gwe Kristi. Kozi gwa Kristi kuliki? Kristi. Eh Kristi. Bigoddo yatukolerera. Buli kimu kye twagala. Kati saazino ne ngamba bwe erinnye egende Dubai. Nkomewo era nkomawo. Eshegera sente tukulidde mu sente. Kati tabo amazi ojoga jiwajiwa. Ena treka nichineke wanaona tika. Tutututekao. Kati ojitekao yeyerese. Jitwale. Chiunya. Koma wano. Koma wano. Tapo manjeri. Manjeri. Tekuli mazi. Kwe gali se. Teka mbafo gendo nabe. Nane na nabe yuko machamu. Geda ozeli bigoye. Obachabachi. Mkwano, ama malaga ganywa mazi. Nzamazi nga agala. Wokamalamu nga tulaba ate ekiddako. Obese chonso kendo za kulambuzeko kunyumba. Kubanga tuwanu wafuse uo. Ya nesu ngojira abulijua njirengera bweru. Na sanange nyingireko munda lero. Ok, tukende kulambuze. Wachimai nari na rua ona da, kwa manai yoyaka, ulinga chimuri, manai. Nze nkugambe ne musawa mbeera nkulota nga kugamba nfuna ebirooto ebyenjawulo wano no ewaffe wano w'otuuse kyenkana waawo okitegeera bigodo yandekera amaka gano gonna nze musika ebyapa byonna nze mbirina kati gano makaago it's your place to enjoy life okitegeeza wano ono wampadde ge gana makaago mpadde ekiibu Tofayo. Ngena kubera wana. Of course. Panangi. Don't worry. I love you. Love you too. That's twing. Together? Yeah. Antola Mori Palace. Wano. We want mommy to go to Atenga Wang. Wow. Kubanga be a papa, Nanze, Birina. Era buli kimu ekiri wano kikyo. Byange? Of course. I'm so happy. Yeah, don't worry. Bana bange. Wakati mwe mwafuuka bana bange. Njagala mukimanye nti obwavu sinkovu. Tekitegenda kuvaawo. Mukitwale nti essaawa yo n'obulamu bukyuka. Mbaagaliza mikisa mu bigezo byammwe. Mbaagaliza birungi byereere. Njagala bigenda okudda nga muli basanyufu. Mukama abakulembere mu byonna bye mugenda okukola. Amina. Era baana bange. Bwena saala egenda erimu. Situka baana. Ayi Mukama Katonda wange omulungi ow'ekisa. Nsaba onyambire abaana bange bano. Muyite bulungi ebigezo bino baana bange. Kati oba bano beemoola nti. Bagenda okubatwala mu maaso okutuuka ki kye muli baana bange. Baba leo tumaze nga tulonaabona n'enkomera y'ebibuuzo byammwe okubeera obulungi. Nsaba Mukama abawa amaanyi n'obuvumu mukole bulungi mubiyite bulungi ebigezo byammwe byonna bulungi baana bange. Moze engoye ezo. Mureka mugende mwe bibi ekisiru. Munnange engoye kanzoze. Tewali mukadde tosobola kuoza engoye zange n'ozitukuza. Naye bagenda mbi. Bano bayina okuoza engoye zange nezitukula. Deni waluka bagenda ku byekisubi abwe bagenda. Teri. No. Aba eki ekiri wano. Abaana bagenda kusomera to fulumya ngo yekubawo. Wamma mama ngenda kuyamba tugenda kuzuka. Naye senga. Chichi. Lwaki oyingira mu nsonga zino bulimba ngo binjagala okutuma bano. Ojja nno nyingi ya lwaki? Chichi nyingi de mugwa mtwago okukola bulungi. Bano bagenda kusoma ate saazino bagaboze ngo.
Gwolaba nga chiri mwama kuruo kudawo ngebo zengo yenga tedo eronu nakulwe bayino kolele. Tonchankalanya no tonchankalanya. Kuchankalanyiza chimubere mune mpisa. Nedda nze ngambye checho che chino kolewa. Bela mu kumagezi wamma mugende kusomero mama tugenda zoza ngenda kuyamba. Mugende kusomero tojja kulemera kubana. Muba mazeke mirembe. Senga. Chiche chiruwana. Ono senga musimanya numbanga mbaba no bayozengo zange ajja nyingi ambusimanyi bagenda kusomero. Tomalaga nda mwo senga. Toina ja kuwa kunzi kaluba. Bwichi chochegeza. Gwetu la banti ibanu bagenda sumulona abazamu ya chisirubi ya koza ngo. Iba ina koza ngo ye wanu. Senga wesibi waneno ufunye negate zisobla ukufa mwechi gana. Ngaruwa chiso ogeda. Eno malaya jiyale seche sobla koza ngo ye mlipe mula gile vandamo zozi. Ati ogani na ogani na nyoguli sawa. Na ogana. Kachikale kaba gende mkoleche mkola. Obe gambio genda kundi. Bagende. Oya genda kufuna kampamu kwa gunga. Ogenda kukola chiku. Sina chisobla kukola kukola chiku. I'm a man. Mwanyi naze bigudu. Yenze. Kale. Munnange. Ensonga enkubiza simu embeera eri ewaka sinnungi yadde. Embeera etabuse. Abaana nkugambye boononesa abaana beeyonoonye. Abaana bayingiza abakazi mu nnyumba ng'olaba. Kye nkugamba ge mazima. Gwe wuliriza. Abaana. Iye, abana bono nese. Munyumba yiya tuluza njogira kumakaji. We waka wendi. Omukazi obaye abana bono nabononye. Abana mbatereza na yoloza abana bachiandabamu. Abana banzira munga bwe bagala. Tebachi asula waka. Goloza basoma. Onkugambi omwana omuyi asoma. Sikulimba uno kamukuwe akunyunyu. Hello? Yeah, sibyate no daddy. Daddy senga byakugamba ge mazima. Daddy shira tine Kevin beyisa bubi ababana tebachanjagalirako ddala ne mami tebachanjagalirako ddale waka kubanga mbagamba amazima. Yeah, daddy chenkugamba chenge mazima. Beyisiza ddala bubi.
Namulia. Daddy. Tebacha soma na kusoma. Tushon ni bamulia buli. Tebacha soma. Zenze kanze kasoma. Moshe. Basula waka. Moose tebasula yo. Bukirwa. Neruli bali bamugobye era namala kulwana ko nyonyonyonyo ne bali okaba muleka naye naye bali bamugobye nga bagala aveewo ije ye dadi bye nkugamba ge mazima senga yono alo ndowozo biwulide oyo mwana byayogera ge mazima kati oyinza okuyingira ekisenge kyabalenzi kyonanga kiwunyenjaga walaji alinga walaji Iye embele tabuse, mwenye na zeba hako choyia, tutereza habana. Na ye simu banga dene kubanga, Kali. Nze wendi, nze umulimu ogwange ngukwasa ganya tenze ndaga wanze wendi. Nze najyo kuba tereza. Kali. Bera bulungi. Bye. Chijia kuterina. Neda dadi. Sigenda kukiriza kubera mu nyumba yange na mukozi. Asombe familia nena yasomba abana ya wakubano bonna bonna. Dadi, Babango saza ukuliza ngambo zaabu. Nze sina buzibu kwezi ulize na inga nkugambe ekintu kimu. Tekijja kusoboka. Abaana bange tebeetaaya. Wanji? Ne bw'ogula ekintu teba kirya kikkuta. Omukozi yeetaagana gonna n'agasomba famire eno ena n'agikubaano. Nze nange mu nyumba yange nze nnyini siyaje yagaliramu. Naye nga lwaki mbonaabona okutuuka ku ekyo? Olw'omukozi obukozi? Dadi ono nsonyiwa, ekyo sijja kukisobola. Sijja kubonaabona kutuuka awo. N'abaana bange kubonaabona. Naye nga lwaki olw'omukozi? Olw'omukozi dadi? Oyagala omukozi kati akusingira mukyala we? Dadi sijja kukisobola ono nsonyiwa. Naye atambula agende, kale atwale famire yemanye nti mukozi yaliwo. Famire yagizeyo, talina waabwe, abaana talina gye bazaala, batwale wa kitaabwe. Lwaki banfuukira ekizibu? Nange ke mbakuumyeko kamala. Nange mbalanga omuntu. Nange nnyina funa emirembe mu maka gange. Lwaki nekyatukwayitawo? Okanatagaaso. Bacho, sebusiru wanjoka wano wobera ne bona kube simu no firawo tajja kuuliriza obasente sizijjawa sagala kumanyira wegendereza negendereza ojja kuvawa kamla vira chabe genda chibiti gira chale chute china magezi chakuza mtu china sasiru baganda bange ne banyinaze What?
era ensonga eyo ye yampalirizza okukwata essimu nkubire mukulu waffe ebigoto abayiti tutereze embeera naye nga kinsuseeko abaana bakola ki olwonga nyawe taliiwo oba nga mwali ate ono gw'oyogerako yasingira ddala obuzibu kuba buli mpisa mbi bagikopakooyo naye nga ensonga y'olwaleero sinza agenda ogikubiriza nsaba mukulu waffe otukubiriza emiitingi eno tugende okumaliriza ng'ennyumba eno eteredde kituufu era mukulu wange ebigodo yantegeezezza ate yali yaŋŋamba dda naye nze nali nasirika neŋŋamba gwali makatonyega kangire nga nnindako kale nno bawala bange mukyala waffe ne batabani bange musiibye mutya oli mutya ate mwe abasigadde mukaŋŋabadde waggulu temuwulidde nga mbuuza mwenna ku ttaka sirina kyenzizaako kyanga temunaba kukka ku ttaka bulungi kakati nno okusinziira ku mbeera eri mumaka gono omukono nyina kukwasa gwa kyuma mukulu wange ebigodo muganda wange yankwasizza obuyinza bwonna n'obuvunaanyizibwa kati mumaka munuuza ensalawo beŋŋamba ti kino kibeere nga kibeera beŋŋa kino tekibeera tekibeera obuvunaanyizibwa bwonna buli mu ngalo zange ate nnyabo obuzibu obusinga obungi buli kugwe bano abaana wabakwasa ekyejo n'obaginya ekyejo ne boonooneka kati bafuuka ebisasalala famiri yaffe ne bagivumaganya ng'ate ffe omugenzi nguli kitaffe bigodo teyatukuza nga atuteeseteese bulungi nnyo era n'atusaba tukuume erinnya lye kyova laba omuganda waffe nannyini maka gano yamuwa erinnya lya bigodo mweyagala mulabireko naye kati mwe mulyonoona era kati buli kimu ekiri mu maka gano kiri mu ngalo zange zensalawo tikibe nekiba tekibeera nekitabeera Jini, yes. Ngena ko mu town, mami. Hey. See you. Baby, hi Mura. Bye bye. Bye bye. Ndowoza mubira bi. Ebigambo sina bana kubimalayo batandisa okwetana. Babo bilaba. Chovala bangenda kwasa mukono gwa chuma. Teri mugenyi achala nga simwadde lukusa. Nze nyina okubakkiriza. Gwe sikiriza tayingira gate. Buli kimu kali kiri mu ngalo zange. Mwe, njogera mwogera, muzanya. Waitawo janguwa. I'm going to go to the house. Wegendereze kana akasimu nnyinza okukajjako nenkukajjako bwe nti nenkatwala nenkakuba nenkasensabulako na nenkasanyawo notaddamu nakalabako era kaakati njagala mumpulirize bulungi kati bwe muba nga mumanyi muli baana nga muli baana nyina obuyinza obwokuba kubemba okwo nemagalamisa wansi awulira nti akuza ffe mumaka ganatambula agende omwana bwakula agenda mumaka tabera maka ga mukadde we kati amaka ga mukadde we gaba mu ngalo zaffe tugalina anti wano weewaabwe kati baba baana balina goonda biragiro byange bwe baba banyi bakuze bave mubagenze kitaffe tumumanyi nze kitamwe kati ali mukitegedde bulungi kati era okusinza ku mbeera gyendage wano kankube n'essimu kubanga kakati ino sijja bikkirira alo ewe ndi ng'omusajja ate tomanyi era kati kyengenda okukola kakati omanyi naye sikuwulira bulungi kati weereza audio nteke wano ku voice note nteke ku loud wano buli omu abe ngaawulira bulungi njagala ompereze ku audio kikuze bulungi kubanga sikuwulira bulungi simu erimu ebisaana Bigodo. Awo, kyandivaamu amagezi. Naye mukazi gw'oli mubi nnyo. Kubanga singa siggwa abaana bano tebaliyonoonese. Kino ekyejo kye wabakwasa n'obatakako omutigi, ky'ova olaba bayonooneka tebaali bwe bati.
Avuma kanya chitiba cha familia yafe. Kaino lyo kola bibintu webitu. Sigena kukiriza mbere lo kunda mukuba. Ebyo byonanga bichali yao. Kansoke mpeba toba feba na kazindalo. Nao babeko chibabulira abana ba mwenye na feba. Tulabe. Era baba kuchenda bye wano. Wadde nange ndi muto wa mwe baba. Na echi ndi muchitiba cha bwa tata. Kitofu. Era nja kuva wano nga buli kimu nga bana abaana bazze mu layini. Kitofu sijja bakiriza kwononeka. Oyina okubeera wano nge okwatagane nabyo ebyana ebirenzi kuba nda byonna bigenze. Era ngenda kuvaawo kw'okomewo naye wenaakomerawo nga bonna bazze mu layini. Ekyo kyayogedde kitufu era njagala osigale wano maka ga muganda waffe wegirise ng'ekikotta entula teri agenda kugambako. Onyambako okusereza nze wenaabasiri bwekiri gana amaviri gonna gano. Kakati muto waffe naawe baako kyobagamba bano. Ye bino ngenda kuwalakatako byonna guno mutindo mukyala waffe nkubuulire kino kyokozaba kukinyusamu. Kamugenda kkulu yakiroga ebyo olabe waffe bali tutukiriza kweta kalenzi wadde mukifuki naye ggwe obayingiza ne mu kisenge ogenda kukira ate timu abatagenda nange sigenda. Nawe beerawo. Ekyogedde kituufu osobole okubugiriza amaka ga muganda waffe gaggumire osobole okunyambako okutereeza. Anti era kulya kukubaleeta. Kale. Baganda bange kyendabye mu maka ga mwannyinaffe gano agabigodo kinsusseeko. Omukazi musiru gwe mukazi waffe gwe mukyala waffe. Tolina magezi naka. Ndi mukyala wa bigodo siri mukyala wange. Yes bigodo gw'oyogerako mukulu waffe. Manyange omukyala oyo yakola mulimu gwakuzaala naye teyatuuzibwa nga mukyala teyateekebwateekebwa kyovala baali bwatyo era tukyalina omulimu munene naye mukyala nkwegayidde oli mukazi muzadde ozadde abaana abatuusaawo mwannyinaffe bigodo yagenda bweru kupatikanira gwe n'abaana bo naye watya ng'ebyo ebintu ebikolebwa mu makaage bimutuukako mugamba waki lwaki abenneegambira. Lwaki abinneegambira? Kati linda agenda kutuuka okugamba n'ebisingawo nange kansitula engugu nkulayira ngenda giteeka wano olwaleero. Ngenda nange kubeera wano okuba n'olwaleero. Ndaba ekinaddamu. Ndabekatafuna ebisingawo. Ndaba okunobera mu maka. Era tubadde tukyayogera. Ne message w'etuukidde. Etuuse ya bigodo? Kati kyengenda okukola kanjitegeka eddoboozi nga liri mu lawuti buli omu aliwulire mukakase nti mu lukiiko tetwazze wano okusiika binyomo si muzannyo. Saagala kukkirira nnyo mu lukiiko olwo njagala ensonga ozikwate nga bwe nnina ozikwata. Taata sebaabo abaana babo kye nsinga okwagala okukolako ekikazi ekyo ekikazi ekyo ekikazi kinyonyoledde abaana. Fe tulye n'empewo etukuba tulye n'omuzira gutukuba because of my family. Kati ate ongambo lya tibatusokola ekyo kati kino kyenkugamba kino kyenkugamba teddoboozi eryo nga buli omu aliwulira ompulira muganda wange singa omulenzi yenna oba omuwala addamu okukyazaawo omuwala yenna singa omulenzi yenna addamu okukyaza omuwala yenna direct ku poliisi nga tolina gw'obuuziza. Olukiiko luno lukubirize ng'oli mukambwe ddala nga toliimu kwekkiriranya omukazi oyo mumubuulire n'envoye waakoma njagala bannyina ze babuulire omukazi oyo kuba kuyinza okuba ebyabakazi tobimanyi talina nnyo kyali talina nze njagala ajjukire bwe namusanga. Ensonga endala omukyala oyo mukozi nze namwewandiikira nanneegayirira n'aleeta abaana be basome kuba tumanye enkya bayinza okuba nga be bajja okubbulula ate abo ababavuma abaana abo bawaka muwala wa mwannyinange bukirwa nze ngenda n'omuweerera ebyemikono by'ayagala okusoma awo waabwe naye nge siramulise nnyo ku mukazi oyo abingi byensobola okwogera naye kino kansoke nkireke bingi nnyo mugira mukubiriza nga musinziira ku nsonga ezo. Naye nge siramulise nnyo ku mukazi oyo abingi byensobola okwogera naye kino kansoke nkireke bingi nnyo mugira mukubiriza nga musinziira ku nsonga ezo mulamu munkutte wanne. Mwende kwa ndozo. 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 Mwende kw
Don't touch me and don't dare follow me. Even them, even me, they grab me. Ekituufu kiri nti amazima nkwagala. Amazima agaliwo ka nkubuulire kino. Olaba nze okujja wano ewammwe. Nze Scott si yandeeta. Ani akuleeta? Gwe ondeeta. Era naawe waffe mbeera ku kalina. Senga navaawo dda. Nze baganda bange babeera mu America, babeerayo Dubai, South Africa. Banno esibyeko ŋŋende ne mmala kutula nsonga yo. Era amazima n'omala onjagala. Kijja kuba kiwedde. Nja kutwalayo mu America, tubeereyo tukoyereeyo naawe. Kale olaba nange. Bulijjo omwana gw'onweleeta ewaffe. Zonna zonna kale nga nange onkuba. Nkawe nina otambulira mu mutima nga ne obona ogayi ali biki atandabawo. Okakasa. Kumpe nga nawo. Kiwedde kati oli wange. Akale nga nekikyayo kyentisamu. Ngamba nti oba oba siri kilaasi yo. Ekyo tokifaako. Ekyo tokifaako. Naye kati wuyo ompulidde nti olina ne baganda baabali ewe. Ewe bali atera okumanya nga twagalana Katonda kikola nga tujja kubeera nga twagalana. Olabira ku bye twambadde ani wategedde nti tunayambala chekiti ffenna. Nno naye nga taate zivaayo bulungi. Obadde okitegedde. Kyekalaabu. Atera ekirala okukakasa. Sooka obeerawo njije. Kino ka nkikuleetera okirabe. Kitegeera. Kamulage. Totia. Nze bwe ntyo. Olaba akantu kano. Kamulage oyo obumyufu bwaliko. Gwe mutima gwange bwe guli. Nga bwakaawa, nga bwabaalaala. Bwe ndikayirira omuntu gwe ndisanga ng'akwefasizza. Nayiga. Ge mazima matuufu. Era njagala. Oli ne wali bakukwano jjukirire ku kamulage gwe nakulaga. Nti daddy yangaana
okukola ekintu kino. Nja kairo oyo. Ngakamula lyo oyo bwaka wagenda kusanga naye. Nange kyaka Katonda akunjagaliza. Baganda bange. Embeera yonna nga bwe mugirabye. Nga bwe tugirabye. Y'embeera gye tutambuliddemu wano ebbanga lyonna. Nze gwe mulaba mbadde ku bugubi bwe nnyini. Obadde ku nkatu? Bano abaana nga bw'obalabye babuuka bubuusi bati nga nsene. Naye nga mu ebyo byonna bambi neebaza kawala kaffe kano kabanga. Bannange ne kawala kaffe kali kabukirwa bambi akaana kange nako tekalina buzibu. Bambi. Naye ng'omwana afonomepa. Bannange nze lwe mutunira ndabira ddala omusaayi ogwaffe gwennyini guli ku bigodo famire. Guli ogw'empisa ogwa kitaffe. Ogwo gwennyini ogwa bigodo. Omwana ze mpisa ze yatwala. Buli kimu tubadde nga tubeera bumu. Bambi omwana ono akoze ekintu ekirungi ennyo mu bulamu. Weebale nnyo mwana wange. Weebale nnyo weebalire ddala. Weebale butatwala mpisa za maama wo. Kaakati ezo empisa z'otutte genda ng'ozibuulirako ne ku banno obatereeze. Ezo n'empisa z'ogendeddeko ze zaali za jjajjaawo bigodo ze yatuyigirizanga. Neegenderaawo naye ate muganda wange nga tuvudde ku by'abaana ate naawe weebale nnyo weebalire ddala kuba ogumiikiriza amaka gano okusinziira nga bwengalabye nga bagadde gafaanana. Singa tewali n'omu ayingira mu maka muno. Oyingirawo. Lyo omukazi abadde muzibu nnyo. Naye weebale mmugumiikiriza. Ngezezaako. Naye ate nkugamba. Kendiwo wano. Ngenda muzigu. Kumusigu okulula. Kyenjagalira ddala. Kakana ng'ateredde. Wange. Bw'atatereera. Atuviire. Nange ono mwange ngenda kukubeererawo gwe. Buli kimu okimbuuze. Nabanno kali. Era mwana gwe. Oyo mwana ku mpisa z'ayolesezza. University tugenda gisomerawo. Nja kuvanga wano tukubeererewo mu mpisa. Kyonna kyonna kye mwagala kye muba mukola. Oba kubeera wano oba kukola ki. Kyonna kye mwagala kye muba mukola. Ate era nze mbasuubiza nti ngenda kukola ekyo kye nsaanidde okukola mu budde obutuufu n'abantu abatuufu ate mu kiseera ekituufu. Ekyo nkibasuubiza. Gwe muvubuka owagejegere obwedda muli babiri obwedda muli babiri ne munno kati munnadduse kati ogenda mutegeeza byonna ate naye waakomerawo wano nga mukwatako tewakyali kuba wakadde kakubaweeza ate nnyammwe ekalulu nsambulira wa buli kimu naye simulabawo kati ne waakomerawo naye sigenda muwa mukadde kakuwummula era kati tulaba kutandika meetingi eyaleero kuba kati ebintu byonna byazze mu nkola. Kansuke tekeko audio yensembye y'okufuna mugiwulirize. Aluke tugende maaso. Mwana wange, tekako eddoboozi eri. Kubanga kakati bantu bakyalana. Era bakitegeeze muganda wange nti bigoda agambye. Ompulira okuva olwaleero mmebo yagenda okutwala obuvunaanyizibwa bw'okulabirira amaka. Sente zonna ngenda zijja ku akawunti y'ekyo ekikazi nziise ku ya mmebo. Mmebo yagenda okusasulanga fiizi sente z'okulya buli wiiki 8,000 bajanga zisaba mmebo ez'obulwadde mmebo okubasasulira mmebo na buli kintu kyonna abataata basinga kimwetaaga mmebo yalina okibawa. Atakyayagala kusoma yenna ng'ali wakaawo aveewo. Sibeera na basajja wange mbeerawo n'abaana n'abakazi siba nabo mbaawo n'abawala n'olwensonga eyo sina bingi bye ngenda kwongerako amaka nga bakwasiza basenga ne bamaama mweraba. Nebagamba amaka tujja gaddukanya ffe tetugadduka teyanziza basenga mwenna mwenna olw'olukiiko luno mwebale kubeerawo tweyanziza omuwanika mmebo agenda okukwasaganya ku by'ensimbi byonna twala iso tuba tulina okuwa ekitiibwa tweyanziza olw'ekyo
Pozi nechilala. Mkulida huku bintuwebio kusoma. Awatagala kusoma. Buli omu akole kyakola. Fenga faba bigodo family. Abaana be. Biyazala. Mfebio kusoma twabikola ki. Twabikola wasono olwekyo. Twagala. Buli omu afune ebyobugagga bye. Oba gubayita omugabo gwe. Okitegeera. Buli omu akole bibye. Kubanga twafuna. Emiyolerero. Jona jona kawawa ya veri na japa kawano. Ani kwa manjiro kuhite mayote. Kati feche tuwa gala checho. Ulumba muo ebyo bugagabwe. Ah. Tukende kwa hii. Tuchimalidi zecho. Ate mba kutida. Mumpo mugabo kwani. Kubange ebyo kusomanze ngomu. Mubo wakawa tebulo ugende. Tonja samira. Kakuwa wika kwa muri. Mumpo mugabo kwange ngende neyi. Sagara kumanya. Of course. Kubange lewe muta agumpe. Pero ya ya huewa. Bulijjo ono w'obeera. Iye. Naye Fiona. Nga mazima ddala kumpi nange ne w'embeera. Ya kituufu. W'embeera kumpi ne w'obeera naye ky'olina ommanya nti mbadde mu bibuuzo ate gwe mwaka gwange ogubadde gusemba. Naye ky'obamanya nkwagala nnyo. Ebisoko biveeko kati obaddewo otya Fiona? Kwegumya. Kwegumya goge mazima naye nga mbadde mpita mu bulamu obunyigiriza nga nkumisinga. Tuyinza kuba ngobadde omisinga n'otankubira. Aye ng'okimanyi bulungi. N'ennamba yange ogirina. Yangina naye mbadde nga mazima gugali nti mbadde njagala kufokasinga ku bitabo byokka byokka. Gwe kino? Olowooza okola ki? Tonja Samira. Okubadde ng'otula mu ntebe za wano. Okubadde ng'otula mu ntebe zaffe. Ochikoza kamanyiro oba otusomoza yachi chichiri choleso wan oyagala kuwagala tukira munju kuoleso mutuju tara nitakubati munju kwa bulijjo chichiri wano obusa chichicho tara kamasete do mutuju chichichi toyogera ani ono ba mutebeza zipe Kumu ntebe, taulina. Kasiru. Okuvadde ng'otyaza abasajja mu nju. Shira akyaze. Kimala. Shira akyaze. Jamukoka mu ntebe. Obasa jokutye. Jamukutye yafulumize ye kike tulina. Fuluma. Genda. Oloza okusula mu matuka kifula garaji. Kakati gwe. Bakusanyi we chichi okoze. Chipe venga. Rane viso. Senga.
Netat, bana yemwebale nnyo, mwebale nnyo kujja kubeerako wano naffe. Mwebale nnyo bambi. Fe we tuli. Nesha namkabi. Ne. Bana yemwebale nnyo. Mwebale nnyo kubeera bana balungi. Mpozi kyensobola bagamba. Woba oyina kyeweetaaga. Oba ki, oba ki. Kyona kyona muŋŋambe. Nafe we tuli. Muŋŋambe, oba mwagala ki. Buli kimu kye mwetaaga. Mwe mujje buzi mu gamenti mebo twagala kino. Nja kibawa. Okay. Era bannange, mwe bawala abange, temweraliikirira. Fe twasalawo beera wano. We are going to fight every battle of yours. Bagumye pola every battle kana wadde bakutwala ganya. Nja wadde bakutwala. We tuli tewala byenga mbalwanyisa. Mpozi naishitara. Uwe bango ino muntu, uwe bango mano. Ebe vyo wanga ambieko. Ngoya galomuleta. Gwe mpita uyesi, nga wali wako onyeko. Bajia kakasa, ani nanyini wami. Oshitakele. Mubele bagumu, mufiringati homo. Wanu wamwe, wanu wafe banayo, okay? Mwe mwela ne mutu ula kutaka, ne mutu ula heri wabweli, banubali ila kudai ningi mamuri yeri, gana mamujia, tema wadebu odio. Agala nyo nyo nyo. Taira. Na yate munange gwe, onsobera. Ebintu bien kugamba, ubigala banja, oshitegera. Nekuwa chita changu nyo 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 nyo. Ukubanga kukugwe girlfriend wange, sina wano muti na mkukazi inagwende itawana. Oshitegera. For sure. Na ye, towe gomba kuwa nange, kugamba uwe fulanti ate gotonja gala, nenga tenku agala nyo. Emoto kaiyo. Bionebe na nze musika, wa mutaba ni wabigodu. Kati chitegeza, nte moto kabizo na amajumba, bionabi vyo wegazani. Yange. It is for you, my baby. Na ye baby bulijio kwa agara, nwa kuvanga. Na yenga omanyi, just ya wakazi tuweko za mwa kolumu. Kwe jini! Na yenzi kwa agara. Jini! Mweko na awa. Mkuita cho ulira. Mkuita uganira nyuba bufra mamanyi ya babo gula bogo zina. Mkuita uganira nyuba bufra mamanyi ya babo gula bogo zina. Mkuita uganira nyuba bufra mamanyi ya babo gula bogo zina. Kwe jini. Kwe sebu. Akamanyiro kasuse wana. Sada tu manyira kususe. Eh? Ebi hafute mauli lejote mwabi ulira. Senga manaye wana wakatu koye. Mtu mazeke mirembe. Jini tuwale mwama kese. Ulisawa mtu uganira, mtu uganira, ulisawa mtu uganira. Mosuso tu manyira. Come on!
Kati chia wona wechobuza. Mana wasenga wokuva. I'm going to go to the office.
Oh, my,
omanyama nyi bigoso kulaba ngavu bako kulaba ngakusanyisa kale nsoni wanze mabensa bako kuje obuzina kubirange tulwa lwabirinze nawe fitwe yakale ijya abana tubireke tubize mabeka tutandikira wetukomie tweyagale omanyi bantu babeka abanonya nsoni wa tonja wanze tutandikira awo bibirike bya mabeka mureko mwana wena nakano kalaba nayo ngije kande kanziramu nange nikampa chitiwa ndikampa chitiwa kati gwana kuwate chitiwa Toda mukumvuma. Toda mukumvuma. Bafanye ku transport. Abantu yagala yongameka. Fune mitwa 10. Nzi kutere kusimba obere wanozileta. Ngenda nazo kwati. Kali kanzilete. Kali. I'm going to go to the house. Yeah. Mm. Is kati gwe nze kubulira londa mu bulonzi. Ate kirungi buna tera ah bubu. Era mbade na bombo dose ko bubu kutusange. Ko bubu. Kati olaba. Red, yellow. Ne black. Red, yellow. Na yeterera, terera. Black omuto no mwanfu. Ah, omuto no mwanfu. Hello. Hello. Kamba, kamba sange. Go kamba ta. Red. Yellow. Blaka kakulembedde. Ah ah. Nedda kati labayo. Agatte bali. Ah, kati labayo. Allo, allo. Allo, jogera na. Mebo. Ne shilat. Mune muyingira basigade mujowa. Muchi murondeo. Mwagwana mwe. Echitu mumututu. Mbayisa te mumutabla musoba bichi. Angi angi. Jagged in it. For no girlfriend, you are. But you have a video. What happened? What happened? What is it? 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 Gogo ino tulagira niko tulino okwagala. Kati gwe tomwagala ondabe. Samwe yagale wamma. Ogambo. Mulungi. Wado bakuwa. Muba auto. Nanganya muba auto kitufu. Okay. Muba auto. Kanti nga kanyumike kano kuyamba. I'm going to go to the house.
mbadde nno bugambo bwange bendegalo kugamba ndugamba njo buli without in parking akao mkageti ningiza gwenti ndako bakulaba obita boti ensonda naye era byo bintu byenyine bulijjo byenda simu yo yiri siri toyina simu makaga bigodo noga ngina simu sinafu katola boti anga kufunide simu nge nga yange nga iyo Ada wewe tuwa tu kiri zigani zetu mama tu vudua nonga mlamu ni kule kila nani ni nuko zisa. Gani? Kaso wangu ukwata gani na umwana wa road achiro achiwa tu ofuni birungi. Ekuwa na chifana. Ekuongeza kono birungi. Ovango kuzuka kwa kumachanga dining ajude ngana katiba runya katonkanonye nebo bakombo mtu ayogero lina afaira kaba nze bigodo ni muzukulu agundi nze bigodo mtawana agundi buli omu bigodo paka kulinya bigodo mulana wa bigodo simanyi bigodo munange simanyi byakoze bitya bigodo yafuka bigodo erinya lya wanvu okuva ku bigodo omwami wange neliranda paka kujajjawa akalandi akataplutu akasokera dala bigodo ndoza sokera dala jajjawa bigodo baba nkubulira chote chiriyo tekisoboka the grace infuluma waneno twakera okufumbi bigodo gubakera okufumbirwa era gweke nyini gwo inokubera makaga bigodo katinyana atovawo bonna bakwate baba betagana kuyira musulo kati grace laba nze ndiwo omuntu ogu naye bonna bayita babigodo ba luganda nze ndiwogu sina nawe nwani la sina nawe nketeri andaba ujukira abana banefulira baba nkubulire tetuvawo makaga gabigodo baba libayungula amajene gasimba nange nzize tuberewo nafe tuyungula agafe gaje gaberewa eruda ne ruda oluna wangula lunavira abantu tujja malako baba tujja malako guma toina jola gatosimbulano kigere ngena nakuno na bintu oba sicho ngena nakuba simu binsange wano kuba sina nasonga lwachi ngena nabalalabo nabona tubakubire nabatudirira nafe tujja tuyungule je nalyo litule wano Mamole yu pisenge vye yuwa nsipa gendwa ulile Bana haba ntubaziwa bana benyini Zene wabali mpulite Nebu wa mtu mechikopo nga atuda utasachi kulete Zenda fuka nga nsoro wabi waka Kaino zenja na piku Waluwa uyo mulamu wangu msa jaya gala agatiwa Wamusanga mulukuwa uguwasi Wamusanga yuwa uguwasi Bonaba za zengene debaru wa mie Namu gapale mbigato nyuma ya fuka nchafu mbe Mbuli kateta mitu wana Mbuba baba nsanga nga kujisenjo paku Nenda kutambula ambi wana Zengkoye Baba bakazi basho ya nobe na kuzino kati ngono bo msaji ali bulaya anti nanobye olulira bijja kazi watu kile kuva mu nyumba ya tamurage naba ina byanze nekelezi jja zesomba eh wenya erocha waka midewano atono ya kati nengo ba makaga ngana makaga na makaga gachari gako nakama buyinza na bodisa gwenya gwani wa muganda wa muganda ani akwa dolo kusoku jawano ani mabo I'm not sure if I want to hang out. I don't know if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going to go to the house. I'm not sure if you're going
Banyinaze ne baganda bange bwe mbaddeyo ku kyaki ne nfuna omwami omunankwasa omwana naŋŋamba omwana ono azze ng'akunoonya bw'anoonya ssenga we bati namunkwasa namba owaayi bw'abanga omwana bw'asazeewo kamutwale ewaffe basobole okumwekebejja bye ebigere ebyo nezijja n'omwana musobole okumwekebejja oba waffe namunkwasa naŋŋamba nti ate waani mbuwamwannyinaze bigodo omwana bw'azze agamba ng'era anoonya linnya lyange esinga mami wange atanaba kufa nali nga njogera ne taata wange bigodo ku ssimu ye kuba ali Canada kati mami wange we yafa kojja wange nandeeta abeera katwe kati mbadde nga mbeera katwe ogambye obadde obeeranga luddawa kasese gye nava then mbadde nga mbeera wava kasese n'ojja n'obeera ekatwe ewa kojjaawe ekatwe wano wadde abeera naye muganda wange ebintu ebimu mu byegenderezenga tutya gw'olaba ngono omwana asobola okuba owa bigodo lindako tunuulira laba engalo zino nze kuva ayogera mwetegereza okuviira ddala ku famire yaffe ffenna tulina obusaze ku ngalo kuno abulina tunula ewaffe wali olabye yaani ayina ebisigo ebingi biti laba nkyaleeta tunuulira kano akagere okuva ku kitaffe bigodo ndowooza mukimanyi bulungi akagere akaffe akannaswi kali kati akakeeka keweze baba ebintu ebimu mu byegenderezenga laba ekisige kyonna kiyingi ewaffe eriyaayina ekisige ekingi kityo ebyo sisobola bikkiriza tasobola kuba wa bigodo muganda wange omwana ono tatufaanana naye andiba afaanana ebukojja bwe olwo bw'afaanana ewaffe ebukojja bwe n'aba waffe ayinza okuba afaanana nnyina bwe yafaanana nnyina ekaate naawe naye mwannyinaze ono kyayogedde kituufu omwana oluusi ayinza okufaanana ebukojja naye nze kye mbadde nsaba nga nteesa omwana oyo tusooke tumutwale singa abadde mwana muto twalibadde tugamba tuyite mu puroseesi eri ey'okukebera ey'okukwata akalira netukakolako emikolo nga bulijjo bekikolebwa mu famire yaffe naye kuba nti mwana kati akuze nze kye mbadde nteesa nti tugende ku ndaga butonde bamukebere n'omwana omuguwe mu lujja muno kwekinaazuuka nga waffe tubeere naye era tebisobola kuwayo nga waffe ono era kyembadde nsaba mukkirize agire ng'akyaliko wano tumale okumala okumwekkaanya n'okukola omukolo gw'okumukebera zigamba nayo nayo nsonga naye nze sikkiriziganya nti ajja kuba waffe mwe mulinde mujja kulaba anti endaga butonde ejja okusalawo bijja kuba bifu ono naye baaba wange mujja genda mukaana n'ono yakato na bino ebiri munda mu nju nga si byamanyi naffe anti n'embeera zabyonanonoza bizaabyanne byasaamire byonna byetaaga ndaga butonde ebyola byonna tujja bikebera kinoomu waakiri empisa naye ng'ebyo bikyali awo wammatubul lwaki tetukubiddeko kuba ababigodo n'abimaliriza ebyomwana era byonna tugenda bikola naye katonda agire nga omwana tukyamulese ng'akyali wano watuli naye omwana ono naye kyayogeddeyo naye nsonga nkulu nze bwe ntiwo akuba nti gwe walowooza nti otulese mu kyalo otulese nnyo watuleke eyo ngolowooza tunaafiira mu birombe bya bulooka tukoze akasusu tuli luno naffe ekibuga twakiyingira nawe nnagamba omusajja yali mutayiti nyo kati nga ndiko wenamba okusoma bwenti mukaaga nengende south africa wabuuka timu teyagamba neyo ebipapajo wagituulamu nayo timu yagamba namugamba gamba obadde mukusoma obadde mukukola ensomba
Bade tofuna yoko kase. Mpe kumzumu. Msavusi. Tukoye zawa roba ta kaseto. Urukumi ledufuko. Urukumi otuwe kumzungu. Sima yo, unyuna girlfriend. Ani. Nga nina girlfriend. Singa sikalabuka. Tunuli da ba. Choka wado denkumi. Yes. Nakulinda. Kiramba tem kunyonya nga kufefete chibuga chiramba kaiba kwa mboga baka wacha uza ani joni ni South Africa South Africa bado sombo ya gamba ejo chibulaza cho nacho chimagaza chilinge cha kubwa yapo chigamba chimagaza zombo chilinga ndi tale broka broka zo zikala walero encha kuba leto nya ngabo manye bya broka I'm going to go to the house. Yes, come on, you want to go to Muganga? I'm going to go to Muganga. I'm going to go to the principal. So now you got to send you say.
tusanyusa okulaba nnyabo. Kale nnyabo. Eradde nnyo maama. Musula muti eyo nnyabo. Yetuli nnyabo. Mujebale. Tukolako. Mujebale ebyo. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Bulungi nnyabo. Sweta na nnyabo. Mujebale ko. Kale nnyabo. Namwe mujebale. Kale nnyabo. Eradde nnyo nnyabo. Muli muti eyo. Yetuli. Muli muti asenga. Yetuli. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Ozemu era n'otusuulira omwoyo. Sisobola butajja. Webale kulabirira baana b'omukyala bambi. Mukyala mulungi talina buzibu. Nabo balungi nga nnyaabwe. Baba. Yetuyamba enkuza. Yetuyamba. Enkuza ya bana yetuswaza enkuza enkuza yetuyamba enkuza enkuza ya bana yetuswaza gwosalira musange chokola cha